Twali wano mu kimi ne nkugamba Electoral Commission akazannyo keri mu kuzannya bagizannyisa kakyamu. Electoral Commission yakamala okukyusa ennaku ez'okusunsuliramu abagenda okubeera nga beesimbawo emirundi 3. Njagala tukkirize NUP ekutte ebibiina by'ebyobufuzi mu Uganda n'ebiteeka ku nninga n'ebifuula ekitagasa. Ebibiina biyimiridde bigamba abasajja bagaba ddi kaadi, bo baswamye be bagenda kusuula. Bali mu njogeza bayogera. Ekitegedde? Ddajanguzi. Nakugamba nti NUP erinamu akakundi k'abantu nga ko kayimiridde eno n'eno, kagamba singa batumma kaadi si kakundi gukundi nga tusala. Kakati Electoral Commission n'ekyusa n'ekyusa. Kati EMC, eya NUP, Electoral Management Committee, kyeyakoze olunaku olwajjo kye bayita okukuba yinki 6. Bakubye Electoral Commission n'ebibalo byayo eya Uganda, ne bakuba ebibiina by'ebyobufuzi, guli omusumaali tovangayo. Mumbi bibadde bagiga katugambe oba katulabe oba munaddamu okukyusa. Balowooza nti bano bebali, kumbe bano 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 bano. Bano abaana, bano abaana bano si bebali. Bano abaana embala gye babalamu ebyobufuzi, wallahi si ya bulijjo, tejja kubeera ya bulijjo, n'abaliwo tebajja gitegeera. Njagala kukuwaako wano, bakyusizza okuva wabaddewo ennaku z'omwezi nga 20 ogw'omunaana 2025 we babadde batandika. Lubadde lwakuna lwa wiiki eno. Kati baazigyewo ne batwala batandika nga 15 ogw'omwenda. 15 ogwa ddi? Bongedde lunaku 2 mwezi. Ogw'omwenda. Kati jjukira Electoral Commission yatuwanga 24 ogw'ekkumi Nominations. Nomination. Kati wano we wali ekibalo, bano bavanga 15 ogw'omwenda. Hmm? Mm. Electoral Commission yeegamba ekwata okuva nga 24 ogw'ekkumi. Kakati bano bongedde ennaku okuva ku 15 okutuuka, in fact okuva wano okutuuka nga 15 ogw'omwenda, zennaku 22 eziriwo wakati awo. Eh? Kati ate process egenda kutwala ennaku 5. Bw'otandika okubala ennaku 5 process zegenda okutwala, ogenda kwesanga nga eba etuuka ejja kubeera Lwakutaano, weekend. Ebitongole bya gavumenti tebikola weekend. Okuva mu nnaku 2, eh? Oba osigazaayo olunaku lumu Electoral Commission lwekwata ba candidate, ekitegeeza nti ku Mande NUP ejja kuba erangirira. Oba okategedde? Ekitegeeza nti NUP ku Mande yejja kuba erangirira gwera gwe bawa kaadi yagenda ku Electoral Commission. Kati yenna abadde alowooza nti bwe bawa gundi kadi ne baginyima agenda n'olunaku tebalumulekeddeewo. Naye bagume. Walayi bano abaana embala gye babalamu ebyobufuzi esuula eddalu. Teri lunaku yadde olwo lulino. Twali tulowooza nti waliwo ennaku nga 2, eno gye baleese tewali yadde olunaku. Bamaliriza mu wiiki, bamaliriza Lwakutaano nga weekend. Weekend ebitongole bya gavumenti tebikola. Tebikola. Tebikola, kitegeeza bidda ku Mande. Kyokka ku Mande Olina bano lwe batandika okubeera nga balangirira ani afunye kaadi. Ekitegedde? Kyokka ate zino ennaku ze bataddewo tebagenda tandikira mu Buganda, batandikira wala mu Northern, then bajja kusembayo mu Buganda kubanga kumpi. Kakati bano abaniga bonna ababalira, eh, oba we batuula ku chess board yaabwe, ku drawing board yaabwe. Be bano, si be bali, bano be bano. Bano balala. Bali mulembe gwabwe. Era emitima giri awo gitunduga abasajja. Mwe bakaluubiridde bo muli mulembe omukyamu, bano mulimu gwabwe. Abalala batandise okuyomba, ye lwaki tebagaba kaadi? Kakati nga bakyayomba tebagaba. Eh, Ninga bo nabo tebannagaba. Ati Bo bagabe alikuwa nanyi. Balinze NUP egabe. Balabe we bateeka. Ninga ba incumbents abasinga Wallahi balemye. Ba incumbents abasinga bajja kudda. Ayi Katonda. Okujjako abasobye ennyo. So kati byebyo ebiriwo. Eyo ye NUP erumya omutwe omuteezi. Need money urgently. Erumya omutwe. Bonna bwe batuula twala nno bagamba simanyi Naye omusajja neewuunya. abeera bweru mu byamasanyu. Neewuunya. Ayi Katonda. Abateekateeka NUP n'okugitandika. Lwaki kyabwe tebamanyi okutandika n'okugira nnyo? Baluwa bano ba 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 Mpuuga ba Beidi bali bategeera NUP. Nga bateeseteese Kyagulanyi oyo. Ah? Lwaki bo tebanagaba kaadi? Kuba bateeseteese dda n'ozaabaabwe. Akwerimbika wali walaba. Mwana yeepuuti watafiiti oyo. Okategedde? Akantu ako kanyumira. Yeepuuti watafiiti. So kati byebyo ebiriyo. Tubasabira bajja kuba bulungi. Bonna abalowooza nti bavuganya NUP. Nja bakuwa olunaku lumu. Tubasabira. Bakuwa olunaku lwa nnaku 2. Nga tofunye kaadi. Tulabe bw'otumira ekisenge nga bakuwandiisa ntya. Naye nga nzize mu kibiina bwe kiti. Anti ye NUP egamba. Olowoozaako. Egamba. Era akulira ayogerera EMC yagambye nti ffe tulina obudde bwaffe obumala. Tulina tugoba. Tubalira ku Electoral Commission. Tutambulira. Naga tulina obudde obumala. Kyokka yo NUP egamba mwe mukakkane Wolan. Kubanga ffe tulina ssente zigenda buli candidate afuna kaadi. Tulina ssente zigenda okuba nga zikola campaign ye. Kati mukakkane pressure tewali. Totunda bibyo. Abantu batuwadde ssente, Abantu totunda bibyo. batuwadde ssente. Totunda bibyo. Ate no, olina kulimbanga ne NU, ne 2021, ne? Olina kulimbanga nti asamba ssente za mu NUP. Yes. Mu kwa bana. Yeah. Kuba abantu bali bakimanyi tuli baavu, baatuwa buwi, ambulensi baatuwa buwi. Yeah. Olina gamba natunda ebyange ntekamu ssente zange zaaki. Olina gamba nti NUP yatunda kaadi 1,055,000. 155,000 sekitulika yazijja buno. Nga bwe bamunandika. Nga yatimba ebipande bya Muyingo. Abantu tebalina ssente. Mulekere okatemba ow'ekisibo. So Era nninze abantu anaabalaga nti bagambe nti baguze kaadi, bagitunze ssente bwe ziti. Pulezidenti yava n'akibagamba butereevu, kati kati tetundwa. Mukazi bakulyako ebibyo, mukuba bakusuubiza kaadi. Sijja tebakubako ssente zo, bakusuubiza kaadi. Yenna n'aziwayo, tovaayo n'oyogera ekigambo kyonna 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 nti nawaddeyo ssente. Waliwo n'akakiiko kalamba akateekebwawo. Muveeyo mwogere ani gwe owa ssente, ani gwe owa ki. Akangavulwe. Ye mbaga nti bw'oba osirise, sirikira ddala. Sirika.